Community, mu music industry kubanga fe twegomba nga fafabusi ngali ku moto gwo mukuru nga was a very young boy by that time nali chavuga na boda nenga mutono nga gravity mutuza mu TX wali nga abantu bonna bagala omuto nenga tebafuna mukisogo nga gravity yaguwani nze ekintu kyonna kyenjiga ku muntu yali abadde ko boss wange ne bwabaina obutakanye obaona ye I appreciate respect, ya. Respect. So gravity oyo nze yaliko boss wange era keza gravity bambi era kujja ko bino byo kwekaza ku social media tere muyimbi asinga mutima mulungi gravity ensiro akuba abantu fa abantu abalungi etu defining abulala gravity oyo muyimbi yasoko kumpa emirundi emeka emitwale emeka ebiri ngataji kuwa ne mugende buji kwenaji kuwa so bwa ugambye tiyako zatia chenkumanyiko jukira abantu bo ugambye tiyako zatia tebamuita kusho kuyimba echo chi yali ali nani okutwala invitation omanyibo boyi no mukolo nga gutuse ngabo ola abantu nze ne suna ben twaina abo luganda pita nyino kugenda yone muka bro biri byansi na ye nkuyise gweganda I don't think oba fefe busi yachikola na mgamba bro my former boss go wandaga endongo bwekola chi nkuyise with due respect how gravity singa ba muwereza invitation na gana twandi munyigide nebo abati ya mwisa mukasimu no invitation eryo libazalawo ya man yeah oli top inze tetuchongerako libazalawo jacksa ina wali mbantu babuli joka tokena byo tubirabe nabo bogera ku nsonga zino tweyongere dala maso china lil pazo era tugenda kwisa obinje kwatagana ku concert ya feyenda ku bibili kazira ku jacksta jonathan mugula thank you so much tash tuli kasenge no jetusinzido kubanga ngabo laba antonios fefebusi wageno kubira luna ku room kaga ngabo yogede ku debate ya oluvanyuma fefebusi okuba jahaz spia there has been a debate Could we challenge these guys into a battle? To rabe dalania singa hip hop. Ye gravity biya imba is it hip hop? Fefe busa gamba imba hip hop. Gravity ta imba hip hop. Aba gravity webali. Fefe busi webali. Tumanye. Ana indi ne manager wage fortune aso katubuli de kunteka teka yoro mukaga. Soko bize ku bantu. Ah banyabo ne basebo. So mbalo msiza ako mwe baje mutusake ngalo. Kusinzira ku program ya fe. Twale tegese fefe busi. Kuromukaga runo. Nga tusazewa abantu bekasenge na kirama na tete kusega ne wa. Twategeke fefe busi. Baje banyumirwe. Abafisa batasobode kutambula lugendo lwa mutuke eri. Oba na ababuzemu. Mbona. Baje waneno. Okusasura gwe nabera meka? Okusasura mutwalo, bina mitwalo ebiri VIP, then ne table mitwalo 5. Ne table mitwalo 5. Abantu baje bakube party. Abantu baje bakube party. Kya security kiri guluguru. Buli kimu. So nga tusaze ocho na tukulwa ki. Gwoli ku timu ki Gravity Fefe Busi. Nga manager. Nze ndi ku timu Fefe Busi. Oli timu Fefe Busi. Rachi. Fefe Busi anyumira nnyo. Ate Gravity. Bijanjalo mubi. Bibi ne la tebiri mu makulu kiri yawe. Jenje mu kituli rubi. Jenje kituli kati abana bamuta mama jenje mu kituli ebi. Ubadde kimana. Thank you so much manager. Katoyongele maso ne. So this is team Fefe Busi. This is team Gravity. Fefe Busi yachukubye ku weekend. Achasobola okukiddamu icyo kibuzo. Fefe Busi ne Gravity. Ani asinga. Ani wetutegeka button agenda kusinga. Singa tujitegeka. Fefe Busi. Singa tujitegeka. Gravity. Automatically. Kanta nike naba Fefe Busi. Chechi inzo kuanguza Fefe Busi. Singa tutegeka button ngi aliwe ne Shiba. Yeri. Edi ready? Tutuso jitegeka. Tutuso jitegeka. Fefe Busi simu tonyo. Saja chijamu yuza. Yes, no Fefe Busi te tupi mika. Te mupi mika Fefe Busi. Yeah. So, chichi Fefe Busi chasinza Gravity, if they did a battle. Freestyle, eyo iyo baba muka. Gravity tamanyi freestyle. Atajimanyi. Gravity tamanyi freestyle. Gravity amaze mu music industry for almost 7 years. Yes. Ku 10 years. Oyo mwana yakayingira ndoza myaka jiwezi kati ngesa tukweta nao. Chitufe yon songa nkuru. Fefe Busi achari muto. Tusa mteka ku Gravity. Fefe Busi wa mani nyo. Ya chukubi radara. Kupa mu freestyle yote wali ndoza msinga. Ba zenye rizamba. Tuwali ndo waza beba mwegata mukabo beba msobola sobola mchallenger nenga Gravity achali mwana muto nyimba za kubaza mchalo kale mukuru ngaye mu nyimba ze ne nyimba za imba za zina aina tege kasho mu byale yo otujizada efu abo mchalo chogamba aha mwina kubere yo naye mu byale yo ja ino mwina kuyimbira eri eno echo te kisoboka oyo mwana yakateke kaino shene soso wano ikampala. Gravity yakateke kashondo olomasindo zaziringa satu. Nechitegeza achi.
Oya chali mwana muto. Amusinga abawagizi. Just amulekera mbulekezi na ngeti jetwa je yamuleta mu industry. Ne nyambala. Nyambala. Gravitas singa fetu bise nyambala. Amusinga. One show gravitas singa fetu bise. Ne dada musinga. Ngeleze ku like show ne je yakateka ku jazz. Aha, jazz fear. Like yabade ule sima ina wachogera yabade wow. Yabade wow. Gravitas abiyambale. Dasohola na biyamba. Daso anageza ku. Yadda. Soka. Gravity nga gravity. Aina stage performance okusinzira ku mwana stage performance pefe ndoza walabi engeri je yabade tewa de vibe bantu chabuzemu chabuzemu stage chi gravity stage awo no ayizo baya buzemu like nati ye abantu ba gravity abasinga ba fanza abajja like bali mu youth stage bakuba chibala ye ne kati yabade mna abantu abakulu tuina mu president Bobby Wine yabadewo so yabade no belanga ali perfect ngali composed ya checho chenye ngali sasoba banga ku stage fefe busa singa gravity fefe busa singa wakabi kaimba cha kafefe busa kasinga ka gravity Ngababa akaimba kafefe ngoganti. Waya akaimba kamwa kaiti kuno mwa. Kati kwesoko mpe gravity, aka gravity akasinga kafefe busi. Okwe picha tuino okwe picha. Ani akaimba okwe picha. Eyo no nsonga. Nukono. Sede lai lai mi, uchaira wasiri kubasa mi. Mazima. Mano ya chikuba waliwo na. Kepe busi mwana watabu. Audi akwe picha ono. Okwe picha. Katika nkubu. Mwino limbo rwenkana okwe picha manyi. No. Njaga langkuli ya mwichi na chinti chitono yo. Nyimba fefe busi za imba. Gravity tasobola zi imba. Rwachi. Like asobola zi imba. Na hizo mambu lilize nyimba za fefe busi. Oh, Jacks tochikoze. Abana abanonyeza bebo bebo. Nebo nabo buli omwa gwa wagira mumanyi. Wale wagambia awo gravity later fefe ne ngamba eh. Bana batusinga info bano. But anyways, gravity ina bamwagala banji bayitiri. Bana fefe busa ina bamwagala and we love them both. Buli omwa ina cha singa munne. Ate buli omwa ina lwacha yagala gravity. Sicho? Eh, kastana wo tugambie kugula. Anze yali boss. Just yali boss. I know. Nebo abayi nebitatukiride nabalala omulekere ekisiwo. Tewera bila Jehovah. Kuba yakulaga. Bagamba Jehovah toyombye. Kirunje oliwe muntu. Abantu banje aba ensi abantu ya. Gwamba ka bantu ku show yo ngati ngalekayo muganda waffe. Chenyezo kubasaba kakasa sibali deza amanya. Nwanye muze muntu nulira. Nkulide mikono jamwe bakama bange. Enaku zo mwezi nga 18 ogwo 8. Mumfisize yo kakadde muiteko ku Aerobeach. Mujje tuzinemu amazina genkudi it's just okunyumirwa nga byetunyumirwamu nga bannayuganda nsaba mujje mumpagire muzizeemu kamaanyi ku lunaku lwange olwo abagenyi bange mbesunze nnyo balaba tuyitandika nga 17 tulinaye endongo y'ebinyaanya okusimba akagere eyakabadazo nkugambye buli kimu gyekiri tutesetese bulungi security SFC buli kimu emikolo gyana kubiri bonna tubaniriza bonna kubanga tunze nyimbira abantu bonna mbaye sunze nyonja kusanyuka nnyo era bwe nabalaba bwenti nja kujamba wenga ne kubugala emisana nga muli mulaini bagambe banaye mwe bali butanswaza mwe bali kujena kuzo mwezi nga 18 ugwo 8 yembaga abave walanga 17 usasula gumu kitundu na kumeka biri zo nobera waliyo wema wokweba mazi nona abako abaze nkolwo mujja kusasula mutwalo vigundi VIP waliwo emitwalo 3 n'abakulu wali abakungu abagala okutuula bwe banywa ka whisky kabwe emiliyoni 3 mujye muwagire muna masaka ate tugenda sigalanga sho tujiranga ku tujiranga bati mujye muwagire nyo mukikole ngaba nyankole bachikoze warigi ate mu kisoso waze nyo banabudu balageko banabudu balageko tweyanziza abanabu syndrome mulageko n'abanyabuzala abo mwankole namwe bakova fe mujye mulageko banyinaze mujye mulageka abasoga abakode yo mwena abatoro mwena abanyoro buli gwange lino katuba sibule musule bulunji obude bobo ebwo otoyanza lili pazo kuchazako amubere bulunji neyanze kenyonyo nyinidala geza